Ssaabaminisita Robinah Nabbanja y'omu ku beetabye mu kusaba okubadde ku kkereziya ya St. Andrew ya Kahawa e Kakumiro. Ono asabye abantu okubeera abeegendereza ennyo nga baloopa mu b'ebyokwerinda abo bonna bebeekengera mu kiseera kino ekyennaku enkulu. In 2001, when ADF was in this region, they killed some of our people. And so we are making our people vigilant, especially during this festival season. On the holidays, so that our children can go back to school when they are not destroyed in the village. Saba minister ajjukizza abantu okukola ennyo. People to work hard and also to have a culture of saving so that they don't use all the money during this Christmas season because we have so many other pressing needs like school fees. Reverend Father Rust Kotinka Simire okuva mu seminario ya St. John Bosco e Hoima akalaatidde abantu okubeera abeetoowaze. To be obedient. Obutono obukulu. Humility, okwebudaaza, obuwulizi, kiri byalaba by'omulu wonka. Abantu bazze mu bungi mu kitundu kino okwetaba mu kusaba kwa leero nga n'abamu batudde bwereere.